atwalengedde ekibiina kya bizonto nga kyawukanye mbitundutundu ensonga etwogerako ki tewali muntu asanyukira kwawukana kw'abantu naddala nze sikyagala naye bwe kiba kize nga byomu amaliridde nti nze njala kwawukana era wambuuza nkole ntya mugamba byawukana kubanga okwawukana tekubeerawo kuolwo wemukulabye baba bayawukana dda baba bayawukana dda sagala kwogera bubi ku bazonto naddala abayawukanye naye if you were very observant and critical nze natandika olaba peegi endala ey'abazonto ababiri nyubizonto nga sijjo tyatandisejjo notandika olaba kuwaka obw'enjawulo sijjo we bayawukanye we mwabirabidde what does it mean kitegeeza bayawukana dda mu mutima bino byetulabye the fragment ez'okwawukana naye nga balibba abantu baagenda dda newona omukaka muddeeyo waaba yagenda agenda togwa omuzimu naye tunaabatuuza netubabuulirira ajja kulingiragiramu bwati ngaakomye waagende neggolooza ki ekireetera okubanga ekintu ekibeeramu abantu abangi kituuka mu maaso awo nekyetaggululawo ekiti kakati waliwo kyebayita obiringanga bina kyebayita supremacy waliwo otuka ekiseera naddala abantu bayati betukukola nabo ng'awulira waakabi nnyo tasobola kubeera naawe awulira buli kimu kati akiina abamu bamukubira n'enduulu gundi ekitegeera naye ng'ate mmwe abakuba enduulu temumanyi amaanyi gyegava ani awandiika bivaawa bikola bitya yuno bintu nti ebyo byonna abamu nemutuwagana otuwagana netuwulira nga ddala tulina amaanyi nsobola okukola ekyange mu wiiki emu bbiri ne bagaa yadda mu kulima era ne ku mikolo bamwanjula nti owaaye wangi ono ye kamaadi eyazanyanga ne bakamaadi and Fresco Company Limited eyooyo ewamuninga mulaba ebadda mulaba nga ngamba oba namulaba ebintu nti bwebityo because bambi yafuna ebbugumu ne bamuwaga ne bamulaga amaanyi osobola n'okuyimira wokka gwe oba tolimu abo bagudde maama nyabo gwe omanyi kyokola mu kampani eyo osobola n'okwebegerako weekolera ekikyo yuno abawaga ekyokubiri erinnya lino enduulu zino ozibuliramuko nawe naye babeera tebagambye ogamba naye nzi lwaki nkulirwa ate olumu abakulira tetutera kuba bakulu nnyo oba tebatera kuba bakulu nnyo ogenda n'okulaba nkulira musinga olumu omusinga n'obugagga wazimba ovwevuga olina faamu zo ye ogenda bakulira akyali mukazigo yeyiya ate yakusasula wekitegeera kuba engalo zino tezengana ezalawo eryo n'owulira nga likuze muggwera gamba yenkola kinza wekitegeera ekyokulala sente of course kubanga sente buli woobeera mukulembeze kkiriza obagaana balina ozikuliisa tewaliiwo muntu yenna ka babeere abo abakulu bannaffe abakulu baffe abanu egos abagoden aba egos production yasooka ekisingo baabatulyako sente anti atunuulira abantu mukyetanagala bayo mushorabayo abantu abo nze mbaleese kati bampa bakya zino nina okufuna wakiri ezenkanizoli nze nina hiiti byabalema yuno nawuliddekooko omulangira ndawusinga annyonnyola n'agamba badde tugabase babadde bafuna ne sente obaoli awo ennyingi omukulembeze amanyi n'okugamba zino katuzigabane nga bwe tulina ozigabana wakiri nze nafuna ku ndala ne no one can know that ye omuntu walaba bulabi kintu nga abantu bazze naye bazze batya babalanze bateka bube bulango no one can account for the fuel ne time gyotaddemu obudde data bikibyoko okunoonya business paka wogifunye munange nga wotaba tusobola bawa kunyonyola buli kimu details ate teri administrator akkirizibwa kukola ekyo buli kimu kukinyonyola nga bwe kiri munange wetwagenze gundi nanyweddewo amafuta g'ebiri nti kati ate kinoona kiri nakinoona kiri bizinesi egenza otutuuka ng'amaanyi gaayo gali bwegati nonono olinga agamba boosi ebya boosi biwere bya boosi talina byanja administratively abantu bonna bonna abaali basomye ku business administration kyenjogerako bakitegeera teri kampani etuwa ewaabakozi bonna bonna kyenkanyi kalekale n'accountability full accountability abaana otuuka ku sho ngaabo bazonto katugeze bakoze nolaba nga baza ku promoota ebbali sokoleke wamma watuwadde sente meka kulingiza mu nsawo yooli afunye ekyenkana ki ogwo omululu ogwo naddala gwegattamuko kukanya
mwana wa mama muyinza nosigala obwomu kubanga bino bino kiringanga bu magezi omuntu wetwabeeranga kusomera ngaoli mugezi nyo agamba ha oyakireka ayinaako yake kinyonyi mu kitabu kireka mugezi nnyo abaavu bagagga nnyo baleka balina omusota muddiiro oteekawo omukeeka wootulaga ogwayo gwe you know kubanga tetukkirizangako nti waliwo omuntu asobola okubeerawo ku kirungi ng'akirimu mu bulambulukufu That is an African thinking. Kyotasobola kujja mu muntu ekyo nakyo kituni obugambo obusembayo bubaka kibwowa ekibiina kyonna ekisukka mu bantu omukaaga musanvu kale ekiri nga ewamuwo eki kyekineneko nga kikyaliwamu oba nga bayawukanye nga kikyaliwamu oba nga mukyaliwamu nga mugye muli mukwama wange basebo ne bannyabo lunaku lwonna mulinde gwe mugenda okwetoolako okwo abantu abalala tobeera mu comfort zone bagenda that is it oba oyagala oba toyagala newoolibawa zonna newoolibabususuta newoolibabudaabuda n'obalera ng'abaana bajja kgenda Maybe I'll complete it.